Olumu nange mbulwa engeri gye mpolerezaamu Kadaama. Bambi Kadaama akiguddeko, akoze omukolo gw'omulungi kumbe omukolo agukolera omufere w'eggwanga erya Uganda, omufere w'omu Kampala, mutabani wa Falaawo. Ki ekyatuuseewo? Ebifaananyi ebyo ebisinga mubirabye ku social media platforms ez'enjawulo. Bambi Kadaama agenze e Bulaaya, akoze ssente ze, amanyi ali mu laavu n'omuntu omutuufu. Omusajja akatambi ako ngenda kakuzannyira. Omusajja olunaku lw'omukolo lutuuka, batimbye, bafumbye emmere, buli kimu bakikoleze ku sayidi y'omuwala, nanti ataddemu ssente. Omusajja agudde kabenje ku olwo olunaku, tazze wadde n'akatungulu, tazze wadde n'akagaati, tazzeeko wadde n'ekisooda. Kwegamba alazeemu nera ebirabo byonna byonna bigudde kabenje. Kale n'ekkanzu y'omuko, kubanga ekkanzu weegwa kabenje ogijjawo kale n'ogitwala. Maama weegudde kabenje kibadde kimotoka ky'amafuta muneera, bigudde byonna byonna ne bitulika ne byaka omuliro, ovuwikyo amawulire ne gatatulaga wadde ka vidiyo akalaga nga mugudde kabenje. Omusajja kye yakoze, yazze yeesibye bipulasita ng'awenyera, bamukwatiridde na bukwatirizi. Olwedde azze obudde bugenderedde, olwedde buli kumpi kuziba omukolo. Kwegamba omukolo guyise, taleese wadde n'akatungulu, taleese wadde n'akajiiko, taleese wadde ne kkoota ya sukaali. Kale yandireese obukutiya sukaali mw'abeera okulaga mu ya sukaali amazima agudde kabenje, neera n'ayiikayika, naye tewaliwo kintu na kimu kyazze. Kadaama ng'amaze bulungi nnyo okubeera ng'ateekamu ssente. Ii bannange, ke kano akatambi, naye nga sinabeera nga nkakuterako ka. Ate ng'era agise bugwawo, avuddeyo okubeera ng'akunaazaako ennaku gwe wenna ayita mu kusoomozebwa okw'enjawulo, ng'akulombera edduwa. Olina bizibu bya bizinensi, onoonya mulimu, visa, relationship, ebizibu byonna eby'enjawulo, ajja sobola bulungi nnyo okubeera ng'akulombera edduwa ng'omukubirako ku nnamba yeeyo ey'essimu mukwatagane. Bakadaama bannaaye, bakadaama bannaaye, kano kammwe. Mulekeraawo okugenda ne mukola ssente ne mudda ne muwasa abasajja. Bannaaye, kambabuulire, omuwala ono kyaguddeko olwaleero, yakutte ssente ze yajja ku kyeyo n'agenda n'akola omukolo n'ateekawo tenti ayanjule omusajja. Omusajja azze ku mukolo nga taleese yadde n'ekintu n'ekimu, nga yeesibye ebipulasita mbu agudde kabenje, tazze na wa kika kye yadde. Bannaaye, okuswala kubadde ku mukolo awo nga bamusitudde situdde, bazze babiri, bazze babiri mu mmotoka. Bannaaye, tunuulira omukolo nga bw'ogulaba, omukolo ogunyumye, abantu abanaddiini abatudde, abayisiraamu. Omuwala yataddemu ssente, tenti, abantu balidde, omuko taleese yadde akakiro ka sukaali ak'enkumi 4, n'abategeeza nga we yagudde ekkabenje. Kwe kumubuuza nti, "Bannaaye, wagudde ekkabenje ne sukaali gwe wabadde oleeta naye n'ayiika?" Ne bamubuuza, "Ye bannaaye, tolinaayo mikwano gyo?"